ali ku kiwayi ky'empakanya gwe ogambye nti ekiwayi kye musinze kisigala kibawakanya. Yes, kisigala kibawakanya naye nga kiwakanya ebyo ebitakoleddwa bulungi, so tekiwakanya buli kimu kiriwo. Naye gwe tojaga nti okuba nalondebwa abaddeko omwami ono yabadde amudda ku mugongo. Uliriza Nseleko Abdallah Sofina Kita ne Matu yangu kwenye sasa yangu Pascal sasa Ensimbi honga chama wabula olina obuyinza mwenga abayiteeyi okutuula awamu ne mutudisikaasi ensonga with minutes obwange oli bwagambye twatuula mpa atendenseisi olwogenda muofiisi bw'okwata atendenseisi nozaako minutes zaffe twateesezza okwo ne kujjirako ebbaluwa mugenda kulaba sibatwalira simwe mujja kunvuga nze ejjo mbakola kino olwo otegeera ti abantu abatudde awamu abooluganda abali awamu batuze ebateesa enako minisipalite ejje ebakole ki ebalondese oba mutegedde kati okudola babadde esangana twandike buki buli mawulire buli wokwata kamera n'oyigira bwoni nze buli wontunuzamu kamera njogera teeka nekyenandiyogeddenga abasaasika basabula buki kati kyekyenje kati babuulire olwaleero the moment the camera is nibagamba nti atukole ki tulonde netubuuza bani abateeseteese okulonda nibatugamba nti municipality jo ne tujja essaawa 9 era nebanika nesente bazireese mutwalo mutwalo naye bajja kuwa kati jo ne tujja essaawa 9 mu ofiisi ya law enforcement twasanze omwami afulumye ku Nsimbi. Ne tubaako mwami gye twayogedde naye tumugamba muli aweya nti nkya tugenda kulonda tetulina kyetukola ki kyetumanyi era ne tulekawo ebbaluwa tugirekawo naye omwami gye twayogedde naye natugamba nti no mugende ewa tawuni kiraaka ku central division bamuyita wasajja. Netugenda netubuuza bannange mukimanyiko nti bishop stage egenda kulonda nakati tetumanyangako nti nekyeyapasoni yakola ki yafa embeere bira chama ne vice babera omuntu atya tuwuliziganye mukulu Nsereko ne mukulu Mayombo ate bw'okwata ku taxi stage emu bweti n'ogamba nti nkutte ku Namirembe oba okutte paka Mbale oba muntegedde therefore ekintu kye mugendamu temulowooza nti kitono oba kye mwagala okukola kirina okubeera ne flow of information office by office ne tubitegeka bulungi. Kati olunaku olw'enkya ku ssaawa 6 office zino ezoogerwako wammanga eya DISO eya RDC eya DPC eya OC traffic neya municipality tugenda kulambula Bugerere road ne Bugerere stage tutunulire mu nsonga z'abasuubuzi ne mu nsonga zaki za taxi tusooka surveillance. Mujjukire nti twasoose kutuula ne twengeginga abasuubuzi ne twengeginga aba taxi aba stage eyo tulinako we twatuuse nga situnnaba kugenda mu lukiiko luli lwe tugenda okubayitamu yadde tulinako we twatuuse. Ate security erina okumonitaringa oba muntegeera bulungi. Tugenda okukola implementation ya stage nga bye tugenda okuimplementinga ffenna tubikanyizaako ate nammwe bekikwatako temuleese mu buvuyo nga muntu yenna anaaleeta obuvuyo ffenna tubeera ttiimu okumwaŋŋanga oba nga mututegeeza leero oba mumpulira bulungi.
kaakati mu municipality yonna tewasobola kubeerayo okulonda kwonna nga tekuli official nga tekuli officiated by Mukono municipality. Oba muntegedde bulungi? Kyemuva mulaba nti okulonda kwonna okwa taxi okubadde kugenda maaso kwonna kwayimirizibwa nga nakati tuli bukuteekateeka nga bwe tugenda okutegeka takisi zaffe n'obukiiko bwaffe ne siteegi zaffe. Oba muntegedde bulungi? Era municipality yeyina obuyinza okugazeetinga siteegi za takisi ezo nti wano eyina okubaawo, wano tewayina kubaawo. Kyemuva mulaba nti wonna wonna okulonda we kugenze mu maaso byonna tubikoze eki? Tubisazizzaamu. Nze nno bwe ntegeera leero nti mugenda kulonda, okulonda kwonna kulina okumanyibwa ofiisi zonna okugeza eya RDC, eya DISO, eya DPC, eya OC Traffic, okubeera nga ffenna tuli kiki naye ng'akolera okuofficiatinga ebyo byonna yani Mukono Municipal Council ehedingibwa town clerk wa municipality. Oba muntegedde bulungi? Nabagamba ebigambo bino, first of all sibeyanjulidde. Amannya gange yenze Luboyera Magera nga yenze deputy town clerk wa municipality. Municipality erina town clerk gwe bayita Mwami Byabagambi Francis. Nze nkwanaganya emirimu gya administration gyonna mu municipality. Oba muntegedde bulungi? So n'olw'ensonga eyo okusookera ddala tubadde mu nteekateeka ey'okutereeza taxi stages zaffe nga nammwe temunaba kubaako kintu kyonna kye mulonda. Saagala kakubawo nti leero temugenda kulonda naye nga bwe kiri kubanga tetubimanyi. Kyenjagala obagamba kye kino, tugenda tulina enteekateeka ey'okutereeza taxi stage mu municipality nga tugenda kutandikira ku Bugerere Road. Tubadde twengejinga abakulembeze aba taxi aba Bugerere Road na biki bye tugenda okukola. Tugenda kwengejinga aba taxi ezikolera wano ku Namirembe. Oba muntegera bulungi? We are engaging stage by stage. Ebiseera ebisinga obungi bano aba taxi ffe tubamanyi engeri gye amanya Mbewa Henry member Bishop naye sipiidi gye munvuga mmwe mbawuliddeyo abagamba ingibwako action immediately tubabulira neddi lwe tunaakola ki lwe tunaalonda. Oba muntegedde kubanga ekifo tekirina kubeerawo. Bw'osoma constitution zammwe ekifo kya chairman you have a constitution kati njagala babuuza ekibuuzo nga temunaba kumbuuza. Constitution yammwe eyogera ki ku kulondebwa kwa chairman singa aba afudde gy'emikono gye nsooka okwagala nga bw'amaanyi. Ati nzija mbadde mbasaba bwenti kino kye tugenda okukola nga temunambuuza bibuuzo tukifuula official muwandiikire town clerk mumutegeeze nti chairman yakola ki kubanga ffe tutegedde leero nti wembeera eyajjawo ey'okulwanyisa lisiti ezaalisi ensonga eyo nebeera ku bendi mpaka olwali naye nga mu ofiisi yammwe mwatubalu era oba oyagala yagikuwako eraga nti twabiiringa era twawangula ne bammemba batu obuyinza era minatisi weesiri n'atendensi weesiri. Ensonga ebibajagala tukwogera abakawuga tukole sako akali mateeka akakiiko akali mu mateeka kalina okubeera nga sibirita yaani twali gesikalinga sako twali gesikalinga mateeka ekimu ekyetagisa okugesikalinga sako tukirina era twalifuna mateeka sako ne stage byanjawulo bayigirize basomese basomese wembeera eyajjawo ey'okulwanyisa lisiti ezaalisi ensonga eyo nebeera ku bendi mpaka olwali naye nga mu ofiisi yammwe mwatubalu era oba oyagala yagikuwako eraga nti twabiiringa era twawangula ne bammemba batu obuyinza era minatisi weesiri n'atendensi weesiri. Ensonga ebibajagala tukwogera abakawuga tukole sako
abakakiiko akatali akali mateeka nabasomesezza bwe akakiiko akali mu mateeka kalina okubeera nga sibirita yaani twali gesikalinga sako twali gesikalinga mateeka buli kimu ekyetagisa okugesikalinga sako tukirina era twalifuna Sako ne stage byanjawulo. mbayigirize basomese so nga municipality ennaku zino tuvaayo tugendera ddala wansi ne tubuulira abantu kati oyo yenna abuzaze wamu singa banafuna obukulembeze obwawamu obuvunaanyizibwa tujja bbuwa abo katonda baana abataddeko omukisa nga bayiseemu ngaabukulembeze amanye abakulembeze bakola kyamaanyi nnyo okuzaawo abaki abantu abo namanya wanamukwata namanya wanamukwata ayogere nnyo anamukwata ati ayogere empola namukwata nabonabona nabombabomba nakolaki netusobola kweza wamu nga tetunafuna bukulembeze kuba tetulinawo omu abanga tulinga bulyayo omu ayita munne muki yayo naye tunafuna obukulembeze okuva ku kansa oli ajjaweebwa ekitiibwa kyennyini omukulembeze amugambe nti nnyo tekikola toguma musaabaze booti toggala motoka ya musajja booti tokola wooti ajjamu ekitiibwa olwokubayagaawa kansa kijja baisikyamaani bisokisiteegi mukono bafuna obukulembeze emabega omwaka gumu nga obukulembeze obwo batwala butwale era nze omu yavaayo okulwanyisa obukulembeze obweyokubanga nendikawo embeera ey'okwemulugunya nti kyamaanyi talina akawunti n'ekyokubiri tetwamulonda abantu tebamukolaki tebamukiririzaamu ekyomukisa omubi kyamaanyi twakairanamuko omwezi nga gumu kama katonda n'akolaki n'amugula era ekyamazima ekifaananyi ekivaayo buki bulungi nga kyamaanyi kiraga tebamulonda nesente abali talinaki akawunti okutuuka ku kino kitutuuseeko esaawa zino nteekawo okulonda era ngenda kukomawo n'ensimbi kubanga abaana mu mitima bo baali banjagala nnaku binakola kubanga bagamba abcd njagala nga baddeeva bayimire bulungi ali ntaddeyo etteeka nengamba nti abaagala pamiti nja kufunako esente ekitundu pamiti baziweddeko nga kyetagisa emitwalo nga 2 kyetaagisa okubongerezaako mbe nga mutambula bulungi ati nteekateeka ki gy'olinanga ekyo twalina abakulembeze olwawo sente zaabula twabidinga ebiseera bitwali tulina lisiiti nga bagambye pulezidenti agambye emirimu gidde mu bannannyini gyo buna mu bannannyini gyo netusalawo tuteekeyo ffe nga sako yaffe ekoleki esabe omulimu sente zasansaana nnyo awo nga bunya okubidinga ku mulimu tambuza genda ofuna certificate kolaki sente zitambula lwako obuzibu bwaliwo tebakomawo ku ground kunyonyola bantu nti sente zammwe zakoze abcd that's why abantu basigala bakyakumenya nti sente zaffe mwazirya kubanga temwakomawo kolaki kuzoogerera nga kawuga safu bagenda okufuna tenda ate emirimu giyimiya risiti nevaawo so sente nezigenda nga zigenda tebafuula budde kumatiza abantu mu meeting nti abannange sente zaffe zakola abcd nze wemba nga nnondebwa tutamala democracy nalondebwa abantu era ebyenakolako dasiwayi abantu bakyanjagala kubanga kikale nga nkyabakulembera ngenda mu maaso nalondebwa nga chairman bishop stage municipal council era nga ndi mu mateeka naye natambula emyaka 2 nalondebwa ewiikisi 2 tugende mu covid nentambula byomwaka ogwasooka netambula n'ogwokubiri naye kati bannange nga bamanya ebyobufuzi namalako emyaka 2 bo ne bajja ne bawamba olwokuba nti nze nakula siri wantalo neŋŋamba kankite kabatambule naye ekyembi mugwa musonyiwe namala naava mu nsi naye nga nze nava bifo nga ndi mukulembeze nembeera prefect mu primary nembeera head prefect paka ku senior 6 paka watamaliriza okusoma naye nga nze nga ndi mukulembeze nze ebintu ebyange mbikwata mpola that's why agamba kankireke ate ekyensonyi kadi yange yali eweddeko ya myaka 2 tuteekateeka kulonda bo ne bakozesa amaanyi ne bagamba naye ngamba abaana mubaleke batambuze naye nga nze nga ndi mukulembeze kuva nga ndi mwana muto
era nalondebwa ku municipal council wano. Obukulembeze obuliwo baali ku executive olaba nga chairman eyaliko yali atambudde yalina emirimu yakoze eki yali agenze abaali ku lukiiko benyini ne beekolamu bagenda bakola bajjuza ebifo kubanga abamu bannaffe baali bagenda nga bafuna emirimu balina zikontracti chairman yali yagenda nga yagenda eyo okukola ki chairman ndeke naye nga yali ku executive so embeera eyo nti olukiiko lwali mu mateeka kuba era ababadde badaddewo embeera eno era babadde bakola naye omulala yayita sekretary omulala yayita vice kitegeera nabo babadde bakkiriza olukiiko olubaddewo mu mateeka. Tulina obuzibu mulimu bwa takisi Mukono nti municipality tulina division bbiri, tulina Goma ne Central Division nga Goma etwalibwa omwami bamuyita Mulanga Majeego, mu Central Division etwalibwa omwami Emmanuel Senderi be batutwala emabegako awo twafiirwa yali chairperson wa Bishop State ne tukkaanya nga bammemba tugenda kulonda tumaze okumala dduwa ya muganda chairperson yakola ki tufaako kuba yafanga nakusomesa 14 naye wabaddewo bannakigwanyiza abeeyagaliza nga baagala munnaffe tannamala biri mu ttaka nabo bagatekulonda mu bwangu olwa ebigenderere byabwe ng'abantu naye tufuna omukisa tutamukiranga tulambudde bulungi era n'atukakasa n'atugamba nti omwaka olwokubiri tulina kuyita enyagala ombulire okuva jjo okuva luli nakusongozezaako nakulumbaganya enku era nze oyo yanabye era nze omu gwe yagamba bali ndonoona ekitundu kirina ttaka nze waswakini driver Bishop Stage kon Bishop embeera ebaddewo eno tubadde tuzze okutereeza obukulembeze bwa Bishop Stage nga twagala omulimu gwa taxi okutwaliza wamu Mukono wonna guterere tukwataganya tutambulire wamu n'ebitongole ebyokwerinda n'ebitongole ebitwala municipal nga council ennyini tutambuze omulimu gwaffe mu mbeera ey'ekintu ey'ekisajja kikulu ate ey'okukolaganira wamu naye omulimu gwaffe twesanga nti stage yaffe ebaddeko embeera y'okuwambibwa nti obukulembeze obubaddeko bubadde bwawamba buwambi era nga kibadde kituleese wano kutereeza obukulembeze budde mu mateeka n'olw'ensonga eyo tawuni kiraaka tuyambyeko n'ayingira mu nsonga eno egenda okukolwako era tuwadde wiiki emu tutereeza obukulembeze baffe mukama wange kigambibwa nti obukulembeze bwabwe bubadde ne saako obukulembeze obwaffe bwalina saako mukama wange saako eyo yajja etya nti Bishop Stage bammemba abamu baatuuka ne batondawo ekibiina ekyali kiyitibwa Kawuga tukole saako ate ng'ekibiina ekyo kyali kikulemberwa abamu ku executive abali ku Bishop Stage kitegeeza saako ne stage byali bitambulira watya wamu kakati mu kutambulira wamu ne twesanga nti bammemba abamu abaana bayingira nnyo saako eyo obw'essuubi n'omulamwa gwe yali etambulirako ffe tetukolangako saako nti twagala kubidinga kutwala tenda yonna mu Mukono abaana ekyali kibayingiza saako eyo kwe kutambulira wamu n'enkola ya gavumenti kwe kutambulira ku mulamwa gwe gumu ne gavumenti kwe kutambulira ku nkola eya emyoganaki kwe kutondawo saako eyo ffe tetutukolanko saako ya kubidinga era sente ezo zaabuzibwawo abamu ku bakulu abali batwala Bishop Stage ng'ate balina mu saako n'essaawa ya leero bammemba abamu bakyabanja era ekyo kye twabadde twagala twanje twawule saako ne Bishop tera ne bammemba bafune obwenkanya abo bonna abataafuna ssente zaabwe nga bali mu saako zifunibwe era tuli beetegefu okugoberera ensonga eyo abaddewo chairman yali yafa naye vice we naye abadde tatambuza bulungi mirimu naye ng'alya ssente vice we mubi era tubadde tetumwagala ebyo sebo yabadde vice wammwe yabadde vice naye nga si mulungi okulonda kuno kwali kutya okulonda twali tutegese okulonda nga tumanyi buli kimu kiri mu mateeka buli kimu netutuuse wano tawuni kiraaka naabisazaamu naye tuyumba amativu tawuni kiraaka atusayirewo ekyokukola kinavaamu tujja genda n'ekyo
era gwe gukutomera awulidde neeterera ekyokubiri tiriiza ensonga kolera abantu tuve mu bino ebyokkaaya awulidde tuve mu bino ebyokkaaya nokkaaya tekulina makulu